Abamu ku batuuze abasimatuka okuwumbuluka kw'ettaka ku kyalo Kasika Lukoki Sub County mu disitulikiti y'e Kasese nga kati babeera mu IDP camp balajana olw'okubalukawo kw'ebirwadde ebisibuka ku mazzi amakyafu. Omusujja gw'omu byenda guyite typhoid ne yellow fever bye bisinze okuluma abantu bano era nga kiteeberezebwa nti amazzi amakyafu agava mu bitundu ewawumbulukuka ettaka ge gavaako obuzibu buno. In the flow of that water that we are drinking, it catches up with the pit latrines that were damaged. Actually, that is the source of the typhoid we are having right now in the whole parish. Kwa mahali mabaya, sawa naomba government kusaidia kamana kwanza kwa mwezi hiyo mwenye mipita hii wagonjwa wenye napata lazima utushao kutoka hospitalini iko typhoid zaidi kamana hawana maji ya kufanya nini ya kukunywa. Olw'ebyobujjanjabi ebikyali ebyekkekwa mu bitundu bino abamu babadde batebereza nti musujja gwa malaria olw'okuba nti gulina obubonero bwe bumu n'emisujja gino. What we can do as nurses and midwives here is that we only test for HIV and also malaria. So when we suspect for typhoid, we only refer to Singapore. Abatuuze bano bakubidde gavumenti omulanga okwanguwa okubadduukirira n'obuyambi mu nsonga z'ebyobulamu. Still appeal for the government also to help us, helping us making all solutions to those problems. Otherwise, we still have a challenge in those. Everything was washed away and the river we are using is contaminated. So that's why I'm appealing to you, to the people who are well-wishers, to the government and the NGOs. Ebimu ku bitongole ebizze bidduukirira abantu bano bisuubizza okukola ekisoboka kyonna okulaba nga bavuunuka embeera eno. Number one, we are looking forward to see that the people in the displaced camp here, they should have medication. That is the reason today we are able to bring some first aid after having identified that there is a problem of medication.